mwebale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda lifestyle amanya nze sigawa murishidi mbagala jona nje msinziro okubanga mugoberera kati waliwo amawulire agennaku nkuba cheyo yageze masono kubera ngatta mukyala we n'abaana ne babukawo n'ebisage by'amaanyi ate n'omusajja omulala munnanga tegerekeseeko nga watenga ono naye atemyetemye mukyala we emikono amagulu ne ku mutwe nga tutandikiddeko wali ne mu ggwanga erya South Africa e South Africa eno waliwo omwami sawa zineno nga yageze maso n'okubeera nga akwatibwa nga ye Abdul Lutaya. Abdul Lutaya abadde awangalira awo mu kibuga Pretoria mu ggwanga erya South Africa era ng'eno yasooka okugendayo oluvannyuma n'aleeta mukyala we Alice n'assanga omugenzi kati kosa n'abaana baabwe abasatu. Nonno bano eno mu ggwanga eryo we twogerera badde baakamalayo emyaka kumi. Kati emyaka egyo kumi omwana waabwe omukulu atemera mu gy'obukulu 19 amuddako alina emyaka 14. Kati obutakkaanya kigambibwa okuba nti bwavudde ku ssente nti omukyala Aris Nasanga alina akabina k'abadde akuŋŋaanyizaamu akasente ke nga buli luvannyuma lwa mwezi batuula ne bagenda maaso n'okubeera nga bagabana ssente ezo ze babeera bakuŋŋaanyiza. Kati ono olwagabanya ezize n'akomawo ewaka omwami yamusabye ssente ezo n'amugamba mpaako ku ezo ssente ze bagenze maaso n'okubeera ng'ofuna n'amugamba nina byengendo zikozesa era ssente zange sigenda kubeera nga anzikuwa waneno nonno wabaddewo okusika omugwa okakkana nga balwanaganye kyani kya Lutaya kyani kya Nasanga. Wano Lutaya kutte ekiso nagenda maaso n'okubeera nga afumita omukyala Aris n'amufumita mu lubuto kosa n'okumukuba akatayimbwa. Wano abaana baalaajanye era ne baleekaanira waggulu basobodde okujja babeeko ne kye bakola oba okutaasa. Munnange mukugezaako okutaasa ng'era bw'omanyi oli abataata yabasiziza amaanyi okukananga nabo abakubyekubye era ne bavaawo n'ebisago eby'amaanyi newankubadde abakubyekubye naye tebamuviiriddeko awo era naye yageze maaso n'okubeera nga afuna ebisago eby'enjawulo. Kati yatwaliddwa mu ddwaliro era we Pretoria asobole okubeera nga ajjanjabibwa ate balabe emisango ki gye bagenda okubeera nga bamuvunaana. Bino byonna byabaddewo ekiro kyakeseza olunaku olwokubiri lwabadde lwa Mmande bino byabeereddewo kati ekiro kyakeseza olunaku olwokubiri olw'ebityo enjege eyo yasobodde okuba nga etuukawo. Kati Ali Asekamate omu ku bakulembeze ba Bannayuganda bakolera South Africa oba bali South Africa yagenze maaso n'okubeera nga alambulula n'agamba nti nno omulambo gw'omugenzi omukyala Aris Nasanga bagenda kubeera nga bagukolako bulungi nnyo n'oluvannyuma addizibwe Uganda era aziikibwe ku bijja by'abajjajjaabe kitalo nnyo kitalo ddala. Nonno ensonga ezo ez'ebibiina sometimes era zikubisiza abakyala bangi nnyo. Omusajja abeerawo ng'abirivinga nti ssente z'otwala mu kibiina ozifisa ku zaakameeza era ye mutwe gwe n'amanya nti omutwalo oba ettaano zaakulekera ewaka okwo kw'ofisa 10 lw'otwala mu kibiina kati ye akirowooza nti zammwe olw'ensonga wafisa ku zaakuwa so nga abakyala baneeno bagenda maaso n'okubeera nga batetenkanya ne bakola emirimu egy'enjawulo okusobola okubeezaawo obubiina obwo kubanga woba gwe omusajja lwaki naawe togenda mu kibiina ekyo n'osobola okufuna z'oyaayaana ng'ono amaze okuzikola oba ng'amaze okuzifuna naawe kiyingire ngamba mukwano munnange njagala nange onteeke mu kibiina kyammwe nange ntandika okusonda akasente osanga kanaabaako kye kannyamba. Abasajja omuzoogo mugulekere awo omukazi waba ayingidde ekibiina kimulekere
n'akasente kajjeeyo kamulekere kubanga at the end of the day agenda kujja akasente oluusi bawereremu abaana asindikireko nnyina ate abalala ayinza n'okugulirako essaati n'empale sinakindi okuliisa awaka oba okuyambako ku byetaago ewaka. Jennifer ono nonno atebera mu gy'obukulu 37 mutuuze ku kyalo Nabiyagi mu ggombolola ey'Ekyampisi mu disitulikiti ey'Emukono. Ono yagenda maaso n'okubeera ng'afumbirwa omwami Paul Watenga muvubuka muto myaka 27. Kati bano nonno bageze maaso n'okubeera nga balwanagana ne munengera bw'omanyi omukyala n'agenda maaso n'okubeera nga atemebwatemebwa era mu bifo mweyatemeddwatemeddwa mwabaddemu emikono, amagulu, ku mutwe ne mu mbugo oba obukyala obukyala bwe baabutemyemu. Kati Watenga obusungu yabuzije ku mwami Isaac nonno Isaac ono yagenda maaso n'okubeera nga ayazika oba atereka enkumbi mu maka ga Paul Watenga. Kati asobodde okubanga akomawo akime enkumbi ye gye yateresa. Wano Paul we yamusangidde n'amugamba ssebo okola ki mu maka gange. N'amugamba mbadde nkimye enkumbi yange. Ebitegeeza maaso n'okubeera nga abiwuliriza bwe batyo bawanyisiganyiza ebisongovu. Chani cha Isaac, chani cha Paul. Okukakana nga Isaac akutemu ebibye. N'agamba waye kangende. Munnange toyinza kuyomba na muntu akutte enkumbi. Oyinza mutisatisa na kina jambia. Hii, kati waneno, Isaac yakutte kubo, n'atambula, n'agenda. Omukyala ono, bambi yasobodde okubeera ng'asigalawo ne bbaawe. N'amunnyonnyola nti, omwami oyo yateresa waneno enkumbi egy'abadde akimye. Musajja yasobodde okubeera ng'abitegeera, ono yamulumiriza obwenzi. N'amugamba mukazi kontamisiza obwenzi, ojja kundeetera obulwadde wadene waka. N'amugamba nedda, yateresa nkumbi kye kyokka, lwaki agitereka wano? Tewaliwo walala w'asobola kugitereka. Era bwe batyo beezoobye okakkananga mukazi wattu ayingidde obuliri asobole okubeera ng'awummula. Bano eno balina omwana wa myaka 2 nga muto. Era Paul tekyamulobedde kukwata jambiya najja n'atandika okutematema omukyala. Ng'omukyala omukono gwateekayo ono gwatema okakkananga omukono ogwa ddyo bagutemyeko ate n'ogwa kkono n'agukutula eggumba. Amagulu nago n'agakutula amagumba ate kossa ne ku butwe. N'omwana omuto ow'emyaka 2 omwami Paul Watenga yagenze maaso n'okubeera nga naye amutema mu mutwe. Kati olwamaze okukola ekikolwa ekyo mukazi wattu yasigaddewaawo ng'alaajana nga tewali n'omu ayinza kubeera ng'amudduukirira mu kiseera ekyo era yazirise. Mukudde engulu agenda okulaba ng'ali mu kitaba ky'omusaayi. Kyaddaaki munnayuganda omanyi akatonda wabanga tannasalawo gwe kuva mu bulamu bw'ensi era akola buli kimu okusobola okubanga akukuuma wano bazira ekisaayi bajjidde nakusobola okubeera nga bamutwala mu ddwaliro sayidi zaawo ennagalama. Kati omwami ono yadduse era akyanoonyezebwa ng'omusango gwe gwateereddwa ku SD namba 3/22/2023. Enjega eno yabaddewo ku lunaku lwabadde lwa kusatu ya ekiro. Naye katusabe katonda asobole okubanga akusuusa ne nange neebuuza kati omwana omuto atalina kyamanyi atalina kyategeera ate ye yatemye waaki. Kale yaladdeko kukola tondeka nnyuma era amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwana amanyikiddwa nga Luke Oweyesigire yagambye nti ono bageze maaso n'okubeera nga bali ku muyiggo ogw'okumunoonya ate bamuguleko emisango egyogezaako okutemula n'okutuusa obulabe ku muntu. Nze Sigamu Rishiti.